ekimu kuwabuya ebyamulemesezza okufuna abantu kukoleketu over Lugogo yabadde yakukuba emirundi etaano mpisa. Empisa ze ng'omuntu. Empisa ze ng'omuntu. Nga tannaba kugamba bad day ni office. Exactly. Tewali bad day. Wabadde bad day. Kino kize kibadde for a scene. Any time nga bagamba nti amalala gakulembera ekigo. Ekigo. Ate era twamulabula. Njagala gw'ombuulire. Abayimbi ba federation okuba bagulawo federation. Njagala gw'ombuulire nti waliwo omuyimbi bwati mu federation yatadde oluyimba olw'amaanyi oba lukrosinze Tracy wuyo ye DJ federation teweereza muziki abayimbi abakola ennyimba tebali mu federation bazawi bagundi ono muwala ali mugundi muswangiza omulala vinka mawulira banwaji abali mu federation tewali bali akasendeka bonna bamamidde owulire bali contented where they are tubonga naawe oyo njagala otunulira abayimbi bonna olumusi abaalimu ng'ogyeko saha abalala boogera kireero kubiruma abantu tebali mu politics. Bogera kigambo ki? Teruli mu politics. Abamu bagamba ki? Njagala oddeyo. Abamu bakyayimba tubongana. Ebyo ebigambo byola abolaba abayimbi bonna. Ze zaali faces za music industry by then. Ekitegeeza gwe olabanga music ono okutuka ano olwaleero. Eno y'ensibuko. Otegedde bulungi. It was enkola kyali kikoleddwa from way back. Ensibuko eno. Ensibuko yatubonga naawe. Yetutuusizza leero gwe njagala ombuulire ng'oggyeko saha njagala ombuulire muyimbi kisaawa zino ayogera ku nsonga eziruma bannayuganda. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenja ulo. Enteke bulungi. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-3-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaaya okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozoraba kusikuliniyo. Nana Herbal Mouthwash lye ddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kwoli onako olwaleero between the lines kuba tochi mu nsonga onako olwaleero tuze mu midweek press conference y'omukulu Gravity ebaddeyo onako olwaleero nga nnyonnyola ku kyamutuukako e Lugogo oba mu concert ze zaakola n'agamba nti ye talina gwa blaminga it was just a bad day in office okusinziira ku ndaba yeeyo ebintu nina Faruk Ali atera okuba tochi mu nsonga omukubi wa tochi mu nsonga ensonga nyingi zibaddewo ku show ya Gravity eyo ne Gravity ng'omuntu banga nga tanaba kutuuka ku show ye tuze tumukubamu tochi ku bigambo bye by'eddwaliro era leero avuddeyo n'agamba nti eddwaliro si kyangu si kyangu era akyalizimba atandise okulaba nti eddwaliro si kyangu gwe yali akibanja ndowooza yali alowooza kyangu konsati ye agamba ye ng'omuyimbi w'amaanyi ekimala
na yete ya manya chamutu kakukulu nakuolo. Mm. Kati inga gwe omukubi wa torch. Mm. Press conference ya gravity ojuhulide. Obo ojirabye. Mm. Oyinza tugambachi. Chicho inzo kuogera kusonga za gravity. Aba tulaba. Kukusho. Mm. Bichi ebiata andika. Mm. Paka olwalero ku press conference. Mm. Mm. Aba tulaba enaje musinzi tubala musiza nyo. Olunaku tuli wakati mu wiki tuzeni mugana angezana tuongero batusake bifa mugwanga. Mm. Bonaje muwanga lira batulaba tubala musiza tugenda kuyita mbwanguza ne lwobudde obutukute. Mm. Njagala kutukira nnyo ku nsonga. Mm. Ekisooka tulina okumanya omuyimbi owamaanyi bamubalira kuki. Mm. Omuyimbi owamaanyi bamubalira kuki. Bingi. Bintu bingi. Mm. Era tusobola okunnyonnyola. Tusooka n'otegeera nti bwetuuse mu eno embeera omuyimbi owamaanyi asobola okukeera ku makya nagwo omulundi gumu bwe bubu. Mm. Nagwa ng'ekitereke. Mm. Mm? Mm. Ensonga za gravity tezitandise leero. Mm. Era okutuuka abantu bwe balabira nti sho munnaffe emukisizza bwetu wabaawo ensonga ezigireese. Mm. Oba wabaawo olugendo omuntu lw'atambudde. Mm. Kubanga zana tusobola okikkiriza nti abayimbi oba music bannayuganda bamuwagidde nnyo paka leero wajibu abantu abakyakola shows. Mm. Nezifuna abantu. Mm. Zi comedy store zijuza. Mm. Buli kaseera. Mm. Otegedde era. Mm. Wabeerayo abayimbi ne ba comedians. Mm. Kakati gwe olina okwebuuza what went wrong. Mm. What went wrong buli bw'owulira omwana ng'atandise okuwaanyisiganya ebigambo ne taata. Mm. Omanya mu nnyumba omuliro gwayaka dda. Mm. Era eitho omuliro ogwo gwetaaga kuzikiza n'amazzi. Mm. Oba bwe guba tegwetaagisa kuzikiza amazzi wetaaga ice. Mm. Ntegeeza ki? Si musenyu olataka. Ice. Oba amazzi nguwisha. Amazzi ga ice. Mm. Agakutte. Mm. Eh? Mm. Kubanga waliwo amazzi bugamba bannaye galeka kakoze ki? Gaganye mulete ice oyo. Mm. Kakati ekiri mu nnyumba ya bannaffe bano kwe kulaba taata yebbalamu. Mm. Omwana ye gravity. Mm. Butuni ya bbalamu ne gravity bombi balina gye basubscribinga. Mm. Era ebigambo ebimu ku bisinga okuyitiŋŋana ku social media okwo. Mm. Byabadde wakati waabwe bombi kati nze ku bbalamu bbalamu muyitanga taata ku gravity. Mm. Mu mbeera yonna kubanga nze naawe okujjukira bulungi nti omu ku baasinze okukansa abayimbi. Mm. Abamu ku bazze ne babategeka ebbanga lyonna kuba bbalamu yali mutegesi wa bivula era nakati. Mm. Tubyogerako mu mbeera eyo omu ku bapromota bazze basinga okuba ab'amaanyi. Mm. Era yazze asinga okukola omulimu gwennyini ogw'amaanyi okukansa abayimbi obatwala eno. Mm. Kakati asinze okukola omulimu ogwo bw'omulira ng'omuyimbi eyeetegesa ebbanga eddene n'ajja ku show. Mm. Ngali mu performinga nasooka kuyeekwasa n'agamba ebyuba bya bbalamu bibi nnyo. Mm. Taata n'avaayo n'agamba mutabani olimba kino ekyabaddewo. Mm. Wabadde olowooza olinga ategese kapate ku kyalo aka birthday. Mm. Singa twaleese omuzindaalo gino egya bulijjo ne tuteerako abantu. Mm. Munne weeyise ky'otali. Mm? Mm. Weeyise ky'otakola ki? Kubanga ffe twaleese ebyuma nga tulowooza ebyuma tulese bya concert. Mm. Ne ku kye twalabye n'abantu ababadde mu mukulu olimba nnyo. Mm. Kano kalabika kabadde ka birthday. So bwetunya embeera zonna nga bwe zitambula. Mm. Kyongera okukulaga nti waliwo ensonga eziriidinze to this cause. Ensonga ezo nga ziriidinga. Mm. Kuba olunaku olwaleero gravity awadde press conference. Mm. Anyonyodde ku nsonga eyo kuba lwagimubuuzizza. Mm. Nti omukulu bbalamu agamba yandikuleetedde wadde oba home theater oba hoofer. Mm. Abantu be walina baali basobola okubeera nga bajja mu ekyo. Mm. Sound yakuwa na nnene nnyo. Mm. N'agamba ye yapangisa sound obukadde ataano. Mm. Teyamupangisa kumuleetera abantu. Oba mulimu omuntu omu oba babiri sound yandibadde nnungi. Mm. Nga tonnamugamba nti kuba kati saagala goalpost zikyuke. Mm. Ye bbalamu agamba ebima byali bikola. Mm. Ono agamba byali tebikolera n'agamba nti eddakiika aga abiri yali ayimiridde ku stage nga tewali kigenda mu maaso nga kiraga ebyuma bifudde. Mm. Oba ebyuma bizikidde era n'awa ne reference ya screen emu. Mm. Eyali teyaka. Kati oli amuddamu nti nandikuwadde na hoofer. Hey. Kati
abantu bajjarwa byuma bajjarwa muyi yagamba yasasula ebyuma bye byandiyimbye nga ebiri n'okuyimba wadde mulimu omuntu omu. So ensonga ya balamu nekuwa vitao njagala nnyo kootinga ensonga za balamu ezo lwaki njagala nnyo zikuotinga nga bwe nkugambye if you hear dad nga ina conflict n'omwana ebigambo biwanyisiganya ate byavudde mu kisenge bizze mu ki mudiro mulujja mulujja awe nnyini kukuba ewayita abantu tandika kugamba what went wrong kakati balamu akugamba I had bala mukaguna jakatera ya abantu wao ka audio bala mwa kugamba ebimu kubyatte ebyuma bye omwana ono obaya yingira obusamize enjiwa yabonja kusukurini sokombe kunjiwa agamba sheno n'abantu betusuubira nti gravity yafunye bayinza okuba si batuufu bayinza okuba even more lesser balamu yakugamba nti whatever it is oyongera yo nyowadde tukuriyetinga na kigambo kikyo kuba oyagala ogeza kulaga obutono omuntu ogamba bestest ngo embeera esuse gw'omulamu so kiri beyond limit oba less to this extent kakati balamu agamba omuganda wagambya akatabalika balamu akugamba nti mumbeere nekisooka balamu ye ku kifo yali ayinawo abakozi abasukka mu kikumi owulira secondly agamba abalabikibwako ku stage nga bakuba engoma n'ebirala ebitali bye byagamba nti biringa bya okusamira n'ebirala agamba ali basukka mu kikumi gravity be yale. Era nagamba nti mu bano mwe mwava omuntu eyakoona waya eyajjako sikwiri n'etuuka n'okwokyesa sikwiri ye ebalirwamu $3,000 gravity be yeekwasa $3,000 we bukadde nga 10 mu meka. Kikumi something. Sikwiri ezo ziba za bbeeyi. Balamu akyogera lunya agamba nti mu bano omukulu be yateekateeka ng'omuntu gwakola rehearsals n'ateekateeka event ye engeri gye n'atambula n'ateeka bano bannaffe abalaika bo bayita abalinga abasamizeyayisa abasamizeomwanaengoma empiterevu ziringa zabasamizeyagamba omwana alabika yayingira ki yayingira obusamize era mu bintu ebyo balamu bwayogera ebigambo ebisaagala nnyo bivaako kubanga tozannyisa taata ate ng'agamba omwana ebigambo kitegeeza taata aba amaze okukola ki okukola savamala era mwe mwali ejiibwa n'ebintu ebifaananakawo bye mwalaba balamu wagambira nti omukulu bye yeekwasa yeyali root cause ye kennyini ng'omuntu eyaviirako okuba ebyuma ebyo bifa sikuriini eyo gy'agamba kubanga teraga yali ye kubanga bano abantu yabaleeta ku ki ku stage era baali mugundi ye puroguraamu ye nga bw'etambula ekirala balamu ayogera ebigambo bino njagala kukujjukiza bulungi omwami gravity mwami wa buyu bwe yakeera enkya n'agenda n'atwala obusawo bwa seminti obwo bubiri ne ka erifu k'omusenyu ku kifo ky'omwami Kyagulanyi Robert ebusaabala ku biici ye ng'agamba omukulu tuweewo ku ttaka tuzimbe eddwaliro azifu mwami Kyagulanyi yavunanyizibwa ku medical kuzimba amalwaliro mu Uganda kubanga sisuubira nti mwami Kyagulanyi yayina obuyinza bw'eggwanga si ye pulezidenti era si ye mukungu wa Ministry of Health era teriyo muntu mu Uganda avunaanyizibwa ayinza kubanja Kyagulanyi kintu kyonna kubanga yoowa omusolo gw'omanyiiyo okitegedde otandika okugamba atukoledde ki ng'opposition nga ggwe bw'omukoledde ki akusabye akalulu afuge omubanja kubanga mbyobufuzi mu nsi yonna omuntu kasi amala okufuna ofiisi y'obukulembeze y'aba head of buli kimu mu ggwanga era bannansi gwe babanje obuweereza kati obuweereza gwe mwami wa buyu kasoobanya mwami Kyagulanyi jasa agezaako okuteesa bali be walonda okulaba nga bakola ebyo bye balina okukola bye basuubiza oba otulimbye kakati mu bantu abaavaayo okuvumirira ekikolwa ekyo obujjukira bulungi mwami balamu yalimu bannayuganda omanyi beerabira mangu njagala kubajjukiza mwami balamu y'omu ku baavumirira ekikolwa ekyo newankubadde netaggibwa akaadiifu ekyo nakyo njagala banagera bakitegere
ne wankubadde bala mungaffe bana Uganda tuchi amujja kadithi na yeye omukubavu mirire chikolwe echo echo omukulu ogenda kusalimbira kutaka lyo mwami kyagulanyi nateko obusawa wa sementi bubiri na amubanja ne byataina kumubanja yakivumirira before nga nesho tenalangibwa ee kuluna kule kyabawe bamujja kama ulire ee alaba anti chikolwe echo yali enso era ye na agamba omwana ono wabuyu ayoleseze zitali mpisa nunji abantu bakamba bala mu musajja wa mpisa iyo banga tomujjako bili ebirala nayo obukakka mu bwene mpisa ze era alwawo okwogera nga ajeregerera abantu obanga nga isamu amaaso ali ebigambo bibitera kubera beat composed newankubadde nkugambye tajibwa akachi ekyo njagala nakyo kikwotinge bulungi tajibwa akadithi kubanga ali mu line eje tugamba munno munne ekutte gwanga terita kakati bwaba bala mwaddamu mu statement ze agamba mwami wabuyu ebimu ku byetulowooza ffe ebyakulemesezza okufuna abantu mpisa zo before the event twakulaba ng'ososonkereza omwana oli Mickey Wine ng'omutyoboola era ng'ogamba tasobola kufuna bantu gwe wali obateeseteese gw'omanyi abantu abaali balina omuwagira n'ababo tewakoma okwo before even that show wayisaamu oli omwana Sidic Vocal yali amuyisizzaamu eggaali n'agamba naye abantu Sidic Vocal yaani okitegedde kitegeeza si babe bokka era tuzze tumulaba ng'ayisaamu abantu abamu abamusinga oba ebitone oba abali naye mulimu gwe gumu naye abamusinga n'omusinga ku ddaala lyaliko kubanga za conflicting n'abantu bangi naye samawo kamiliyoni bebe mwami Kyagulanyi azza muyisaamu eggaali si leero lwokka n'ebiseera ebikadde kitegeeza abantu bazze bamutunuulira bagamba mwami wabuyu zino si ze mpisa zaffe wano ng'oggyeeko biri kakati bwe yamala okuleeta ezo empisa n'amala ate n'agatta mbi n'ebyokukola ki ebyokwagala okulumba abantu ate ng'abantu balumba balina nnamba ze bakoleredde ebbanga ezibakkiririzaamu mu levo ey'obukulembeze ne levo ng'ey'abayimbi ate nga bawalampa abantu bakkiriza nti musical era bamusinga ne bazza kkakkanya kakati bagamba ennaku z'omubbi zibameka zibaana omuntu agamba bagambi time obudde bwe bujja okukola ki time will tell kakati obudde bwa gravity buzze ebikolwa bizze bingi azze agatta empisa n'ebikolwa ebingi ebikyoboola abantu nga kinoomu balamu era akugamba n'agamba mubuka vidiyo nti mukulu ensonga ezimu ezisinza okukulemesa okufuna abantu ku lunaku lwewakola concert tezizze zibaawo olunaku lumu zizze zizimbibwa ozze otyoboola abantu bangi nga basirika era n'amuwa amagezi ng'omuvubuka n'amugamba kati nze nkugamba nga muto wange oba nga taatawo bw'otaddemu mpisa bino bukyakutuukako kitegedde so ekimu ku wabuya ebyamulemesezza okufuna abantu kuketu ova erugogo yabadde yakukuba emirundi etaano mpisa empisa ze ng'omuntu nga tannaba kugamba bad day ni office tewali bad day tewabadde bad day kino kizze kibadde for a scene anytime nga bagamba nti amalala gakulembera ekigo ate era twamulabula ku final channel wano wenyini ssebo wetwali netumulabula netumugamba mukulu empisa zo n'ebikolwa byo si bya buntu abantu bano batereka kakati ate yakoma okwo ne towards the show era yalumbira mu family enamba abantu amu gye basinga okukkiririzaamu n'agamba abo mbakwata kanywa era agambye abasobola nti era tebalowooza nti be bamulemeseza show abo babasinga kati naawe tugenda kutuukawo lwaki asigala akyakonfaminga nti akola ki abasinga abasobola kakati nga tumaze okwetoolola guli omwetooloolo gwonna mwami Gravity azze alabikirwako mu bitundu ebyenjawulo tuvuddeyo mu mpisa ze katugenze ye ng'omuntu kiki ekimuleese okutuuka okukola bino byakola tuzze ovulate nga tukkiriza nti Gravity y'omu ku bantu sooka okulaba emabega nga ajja alaga nti alumirirwako n'abantu era twamulabako ne mu people power kyajjukira yaliko mu people power
azayimba kusheza amanyi ezabannabya obufuzi abopposition omuli FDC balukwago yirabikako ne bazake emirundi mingi mami kyagule nyina abalala ekyaki nyonyodde nagamba yengo omuyimbi talina saidi ya byabufuzi amusasula gyakolaki gyayimba kakati ekyo kyabwewusa ebigambo bino njagala bikubulira buli bwowulira omuntu ng'ayogera ekigambo ng'ekyo omanya bumanya gyagwa zanero buli muntu mu nsi eno olina okubaako we you belong osobola okubanga gwoli wante ogwe same time oli wa mambo oli wankerebwa oli waki njagala ombuulire tosobola but business wise bw'ogulawo edduuka alyo faluuka ali ng'otonda esuuti zo omuntu ajja olamuza esuuti osooka n'omubuuza nti owaaye oli wa kigwanga ki anti mwami Kyagulanyi n'akagambo ke yayogera tulibalabira ku bikolwa byabwe odusa omusala nkutawanyiza tulibalabira ku bikolwa byabwe it doesn't matter what you say mu lunaku olumbu oyagala okwewolereza naye ebikolwa bye bibadde bikwetoolerako bibadde bigamba ki doesn't matter what you say but what you do Jesus yagamba Kristo mukolenga bwe ngamba wabula temukolanga bwe nkola kitabo ekitukuvu tokimanyi tokikkiririzaamu nkimanyi nkikiri mukolenga bwe nkola ki bwe ngamba temukolanga bwe nkola ki bwe nkola so gravity bwagamba kirala n'ebikolwa bye okay ebikolwa bye bikulaga wa byabufuzi exactly era yalonda ne side era munnaku ezimu ebigambo bye era biragana ebikolwa bye wabula bw'aba ayagala okwewolereza nga bannaffe abalala akugamba ntalina sayidi gyakola ki gyagwa ey'ebufuzi ebikolwa bya gravity byonna bikulaga yakyuzinga sayidi kubanga ensi yonna ezza ekyogera lunye nti bannaffe ffe abali ku sayidi y'eno tetuengaginga na bantu bano n'ebikolwa byabwe naye yakulaga misanatuku ali nabo n'abayimbira tishati n'azambala n'abagamba temuva ku main tewamulaba erugogo juzi yali gundi kololo yagamba muzeyi gwo tova ku main okitegedde kakati waliwo bagravity balina ekintu kye beerabira nyina ekigambo kyetera okwogera ennyo mu Uganda wano tuli under abnormal circumstances abo abalowooza nti balina kye bakkiririzaamu nga gwe naawe olina gy'okkiririza bokkiririzaamu bagamba oyo yatweyawulako kankubuusi tuli mu demokurasi kubaliwo multiparty system waaki kirabikanga opposition oba abawagira opposition abagaana omuntu omulala yenna okuwagira sayidi endala ekyo kigambo kirungi nnyo kyombuuzizawaaki kirabika bwe kityo nti wogamba nina eddembe lyange okuwagira mwami Kyagulanyi people power ne nuupu oli ye talina ddembe lye kuwagira NRM ne Museveni kakati ebigambo bino era tubiwulirize mbuuza ebibuuzo by'abantu ebibuuzo ebyo mbyagala nnyo era weebale nnyo weebalire ddala kyagala badde ku nze ate ensonga zino ziri bwe ziti mu nsi kasa mugezaako ne muintroduce ne mugamba it's a democratic state mukkiriza mu nkola ya demokolasiya ne mugamba mutaddeo multiparty system multiparty system kitegeeza mutonzeewo ebibiina ebyenjawulo buli muntu waddemu okukiwuzinga kyakola ki kyayagala kakati ebyo bibaawo nga gemu eri feya nga boolaba liifali bwagamba nti oli bwana nja gimuwa so omu kutema najjako munne namugjako namukuba negundi namukuba engato neguma nerifuluma lifuli naawewa kakati ekiriwo wano the word democracy kyogerwa bwogerwa naye mu bikolwa it's not exercised kyekiri kyenkugambye tuli under abnormal circumstances abantu balowooza demokurasi yayogerwako bwogera ne tebamuteeka mu nkola kyenkugambye nti refali ali wakati omu akuba munne engatto neguma nelivaayo lifuli naakola ki naawewa oli ne bamusindikako busindisi just baba 50-50 lifuli naagaba red card naagaba ne penalty wakati mu senta twabiraba wano kwase no declan rice kataba tuwe ne penalty okitegedde oli
ompira guba 50-50. Mm. Rifari nafuwa nagaba red card nagaba rugamba tompira mukuteka wali mu penalty. Mm. Chechiri mugwanga lino. Kakati ebyebigiza bano benkugambye aboluddo luno rusaidi. Mm. Abalowooza nti bannaffe bano gyebagezaako okutembeeta, gyebagezaako okweyagalira. Mm. Mm? Mm. Ebintu birala nnyo ku ndaba abantu gyebulamu bwe bayitamu. Mm. Aba abantu b'olaba be tuli mu kwogerako, nakugambako akagamba emabegako, ne nkugamba ggoolooza lwaki abayimbi be tulowooza nti b'amaanyi. Mm. Tebakyakola shows nga bwe baazikolanga. Nakola tugeze ku cricket oval. Mm. Oba nakola tugezo ba Freedom City na maana akola after bazita ki extras extra nagende Masaka nagende Mukono. Mm. Nagende Mbarara nagenda wa Kamuli ngabe bakolanga. Mm. Kubanga tovola bakola mu Serena Sheraton Africana. Mm. Lwachi deza gravity yakoze bukozi nsobi teyasoma mpengalo teyatunula ndiga jezigenze abakuteeka kwa Africana. Yeah. Yandiba daka iseko. Tewali. Wazi kwa wakama batekeko mbisawe. Eh. Jijukirango wiranti. Akubia Serena. Batekeko kuchisawe. Ebigambe ebyo. Mm. Biri jikiruanga kufaino chano. Mm. Na kugamba banafebo nabageza kukwe kubeseza. Kuchibine chilimbo yinza. Mm. Ulira. Mm. Ngapala gandhi jiba subscribing. Mm. Banafebo la mfederation yabo. Mm. Abagano kugenda nenkula yaba antunga bakirizanti bana Uganda they are suffering. Mm. Bane basala wo. Sente z'omuyiwa omusolo bazibawe baliye bekkuse. Mm. Nga tebogera ku bigambo biruma banna Uganda. Mm. Bajja kiro zaako. Mm. Azironga zibanagezaako okwetaba munna kubanga nakugamba. Mm. Nakubuza how many Ugandans can afford show eyo kusasula ticket y'emitwalo 10 bachi 15 saachi kubuza. Mm. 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 Nenkugamba banna Uganda basobola ekintu ekyo balinga 5% be bayina sente z'eggwanga. Wazi ugoera wangama nti wano waliwo abanyigirizibwa na abanyigiriza. Eh. Wojja mu kisaawe kivulu kya mutwale ebiri esatu. Kya abanyigirizibwa. Baba na Uganda bitundu kinana ku kikumi. Abanyigirizibwa. Abanyigirizibwa. Oba abasuubira nti banyigirizibwa. Uh-huh. Mm. Kakati bebo. Gravity atebe yatajetinze. Nga ramazo badulira. Cricket oval erugogo. Mm. Yamalo badulira. Nabajeregerera. Mm. Nabalaga yali bulungi avuga zi Range Rover avuga zi 80 yazimbye. Mm. Nyumba wali. Mm. Abalaga nti eddwaliro atono gwe bakkiririzaamu. Mm. Yabagamba banne bano tebakoze babazimbire ku ddwaliro bannaffe ate ono gwali banja nebamugamba hey. Mm. My friend mukamata. Mm. Takukwasi mukamata kuletera obuzibu nosala noddako deno kati yasaze teyasoma. Yavu singa yawuliriza nnyo the final channel. Yandiradde ku Serena, Gravity at Serena. Otegedde? Sheraton 10 yao yandi chikubye. Serena Sheraton oba ku Africana kale. Mm. Awo yali koze. Mm. Era bolaba ka milioni bonna ndozo balaba. Obalaba banna fe bonna ba Juliana abo. Mm. Owulira. Bonna baina ba subscribing ku kibine kirimbo yinza. Mm. Otegedde? Ba mayinja. Mm. Yeraba kusasira uri abepikabo nabagala kutegeka awo. Ko Serena Sheraton Africana. Buli yauta kusupuwa banansi mukatale. Mm. Afuko langa tegeka kafo akatono tono. Akatono kubanga abo banne. Banansi bawuta nabo supuwa banansi. Abo bakiri abo bakiririza amwa abo. Mm. Bajja kujja bamu supporting ne tikitezo bajja zigula. Mm. Kubanga nakugamba sente babawa. Mm. Kakati chibaba siga dokolo. Mahiru wachi muna fona zenga mugumu. Mm. Kusho mwajemuga ambi enti mbade musubira agenda kaba. Kupress conference. Hey, kupress. Mm. Conference. Mm, the reason why talukinze miserable. Mm. Omuyimbi yenali serious. Asoka kufa kubantu. Mm. Kubanga abayimbi abawagira bantu. Era omuyimbi ayagala kusigalanga wa amaanyi mu bantu. Mm. Kubanga. Ekifulo omuyimbi ne celebrity oba omuntu yenna ow'amaanyi abantu. Mm. Kubanga bamukola ki bamupraisinga bamukubira emizira. Mm. Bamuvunnamira. Mm. Naye bano bannaffe bakimanya nti numbers tezikyaliwo kakati bagenda. Mm. Sera wabiwulirako nnyo Gravity oyo munywanyi we Nabbanja nfanfe prime minister. Mm. Wabiwulirako mbuki munywanyi we nfanfe ye mukwano owa ddala. Mm. Womunda. Mm. Kakati ya gamba ya mukubirange ndongeka 10 leyo. Tewali mutawana. Yalo. Mm. Tewali mutawana.
Kakati era nabbanja osobola omula ku bivvulu byonna ebyamaanyi byabayimbi abasubscribinga ku kibiina ekyo yaba guest of honor. Kasakikwatayo akasimu ka ku bantu weebali zijja n'ayogera. Kati bannaffe abo nga tebannakola na show basooka kubanga babawadde dda ssente kubatuula ne bakola ebirala. Wizo towamuwulira nti omukulu yali amuweereza dda miliyoni asatu ow'eggulu tewaziwulira. Kati si zokka ne Piero yi yaleeta n'abalala baleeta abali mu kibiina kye basubscribingamu. Kakati bagenda okujja eno okukola show zino nga bajja si bajja baalaga okulaga accountability. Accountability. Era omukulu bbala mwakugamba nti waliwo munne wa gravity eyasasudde ssente ziri ezaaki eza sikuriini eyaITC. Wamma emitwalo esatu egya ddoola gwe ku kivulu nga bwe wakirabye zaabadde zivaawa. Anti gravity yaweezeza abantu lukumi awerekoko. Tebaweezeza abantu lukumi. Neggwe osobola okuwummula expense zaabadde zenkana ki? Ku muntu yenna nga yabadde akutte mu nsawo ye okutegeka ekivvulu bwekyo nafuna abantu geze lunaana oba lukaaga singa kati ne mbuli tannavaamu, singa ebintu byonna biri ku mbaata, singa abamuwadderooni bonna bamunoonya. Okitegedde bulungi? Era ye ajja kukugamba mu kwekazaakwe asobola okugamba nti ebintu byebimu biri ku mbaata. Okwagala okuyisaawo amawulire ndi bannaffe bali balayika tebabawa ne gano nkubuulira ga mu nkuubo oba ga munda. Buli munnaffe gw'olaba ategeka ekivvulu nga subscribinga ku federation ne gavumenti eri mu buyinza before nga tebannakola nda mugenda mu show basooka kuba ne budget era nga ssente babawadde. Baagala kusigala nga balaga abantu kyali bayimbi kubanga reason lwaki babagatta on board kubanga bayimbi. Kati baagala kusigala balaga numbers tukyayimba. Yes, sebo. So kyekigumiza gravity olunaku olwaleero nolabanga takaabye talina pressure wabula pressure tafa ku sente tafa ku bantu tafa ku bantu hey. Sente zazze zazze era nsobola n'okubuulira n'ebino emuli mu kwogera simanya waliwo omujega gwe nnawulidde omanye saawa zino nnaku zino oli mukambwe waliwo omujega gwe nnawulidde ng'agamba gravity ekaliro yakikubye nnyo kubanga eyo opposition teriyo nengamba these affairs oba babajjawa tebasoma tebakola research amala nembagamba omutima gwaire gungamba abantu obetaaga nnyo okubeera ku final channel obudde bonna because n'omuntu yennyini yaliyo asobola okukimanya nti kaliro ku bululu bonna engeri gye babubba mu Uganda mwami Kyagulanyi yafuna NUP nga mwami Kyagulanyi yafuna 40% ekaliro eri Busoga sub-region yafuna 40 what? Kati... So abantu lwaki babadde bangi tiketi era bazigabye abantu babasombye kubava obuli Busoga kyabadde kivvulu ekyabaddewo before the main event ebivvulu byonna ebyabaddewo after the main event mukono n'ewalala baadde tebasobola kukkiriza kuba baadde bakirabyeko bagenda mangu ku ground ne bakola mobilization abantu ebivvulu babiyingire mu mbeera yonna nga tebasobola kukkiriza kuddamu kukola ki kuswala era amawulire gaali weegali ng'abamu bagamba gravity abamuli munda nga bamugamba ebivvulu bisazeemu n'agamba kiri ekya accountability kirina okuggwa. Thank you. Era ky'ova olaba baafubye nnyo okulaba nga bakavalinga shows ezo ensi ezirabe owulira naye abantu baabali era n'ogenda ku ground n'okapicalinga abantu nga bakuwa information basobola okukubuulira ekivvulu twabiyingidde bwereere njagala ogenda ofune obuvidiyo bwasoose okubeerawo emukono obwasoose ojja kulaba nti abantu baadde tebaliimu n'oluvannyuma ennyo bazze ne bakola ki ne bawera kyekiri ekiddayo ku accountability. So olita kuliyimba kaliro ku mbeera eriwo nga bw'omanyi regioni ezo abantu abaalivuddewa nkugambye NUP mwami Kyagulanyi yafuna 40% yekaliro kakati bwogira incumbent w'emyaka ana n'omupya azze ng'afunye 40% kitegeeza omupya asinga awo kusinziira ku nkola gy'ogimanyiimu ey'akalulu n'ebirala abantu bali bamaze obatiisatiisa ala nga kyebakutoddeko kyenkana abantu bali bamaze obatiisatiisa jukira rigioni eyo abantu bali bamaze okufa
munkole walijo ajukire yaruka eruka kakati ngane pressure ya amanyi na imagine kugambye kaliro ndoza nupu mwami chakula yafuna obulunduzo bali mitwalo ngebiri mukasanvu something enali mudoza linga mwe mitwale esatu obamu mukana asatu na ekitun esatu na ejigwa mwao so difference solo jiraba ku press conference awo gravity achakiriza nti yes wade ku social media abantu bajaganya ne bagamba amanyi gacha agulanyi yagawulide agambye agote gaso akwa amanyi gacha agulanyi ye just yabadde bad day in office era aba abasobola tebagezaako ne beerimba ndino bamukubye mugenda mukona fulaga ne mujaganya kakati tufu turn up ye yerugogo could it be a Bobby Wine effect towards gravity or ebintu bye yajakola mwami kyagulanyi oba nakyo kikube mutoto kati muganda wange zaniro bobeera oba osobodde osobole n'okutumenyerako bayimbi kika kyabazi benenya ku mwami kyagulanyi agamba katumuveeko abantu bakkiriza katuleme kumulumba oyo muganda wange kati bobeera gwe tusobola okunyumyamu wano bobeera gwe nga gwe gravity njagala oteekeko mbigere bye nga sente wazijjayo abakuwa sente omanye ndowooza abwe ne kye baagala kiki omusuubira okujja mu kamera okwogera gwe kundowooza ye nga bw'omulaba oza asobola okukkiriza nti mwami kyagulanyi effect ye yeyagedemeza abantu okujja mu kisaawe bw'obeera gwe nga gwe gravity njagala otuule mu ngatto ze nga wajjayo sente z'abasajja ng'obakolera wamala dok subscribinga gye bali n'obakakasa nti nja tujja kukola ffenna omusuubira okuba nga asobola okuwa credit mwami kyagulanyi n'agamba nti effect ye yeyalemesezza abantu bali okujja omuwagira goloza gravity kye kimusasuza kuwakanya mwami kyagulanyi n'ebigambo byonna byayogera oloza lwaki abyogera against this family because emirimo gyabwe gibasasuza kakati tasobola muwa credit ne bweba weri whether is negative oba positive era ayina ku insistinga ku kiri kyenkugambye ne reason lwaki nkugambye bali abantu basombebwa eri mubitundu gye baagenze kujjawo kino nti kale wano ekampala wammwe regioni yammwe eya buganda nga bwemutera okugamba nti nupu wesinga amaanyi nebiri temuliiyo era kyenva nkugambye oli omujege yawuliriddwako ng'agamba nti ekaliro national platform tekola ki teriiyo nekugira enamba zo wano zenkulaze kakati gravity ayina okuinsistinga era nakugamba it was a bad day in office si effect ya mwami kyagulanyi ne bwoba oli munnayuganda ng'osobola okukuba tochi nga bwenjagala ogikuba kati eyakira eddala kyenjagala okukutegeeza bannayuganda abalaba sha ezifaananga ezo ebitundu 8/10 abali mu mbeera ey'owansi be bagenda mu bisaawe bino basubscribinga ku opposition specifically ku mwami kyagulanyi ng'omuntu ne nupu party be basasula omutwalo gumu emeka ebiri sente abo abantu baziterekera ebbanga ly'olanze show owulidde osanga n'abantu 5 nga tebalina mukisa gusasula naye nga omu abakwata n'agamba nja kusasulira abantu 10 tugende kakati gwe bw'okeera ku makya n'obalaga nti toli wamu nabo ne bakulengera oli Muhoozi Project oyimba ne bakulengera oli One Mabanja oyimba ne bakulengera oli Kole wa Museveni omuyimba nga n'omulaga n'omulaga nti ye tajja kuvaawo ate nga bo bagamba muzeeyi oweerezzako kyoweerezzako laki tulekeemu n'osigala ng'obakudaalira kati bo bafuna we bakulinda bagamba omunafu akuba ki akuba eky'obunafu kati eky'obunafu bano abatasobola kukwata mundu abatalina woofiisi abatasobola kulemesa gravity kufuna sente eky'obunafu kye bamulindako kwekwata emitwalo gyabwe 2 ne bagamba nedda kye tusobola okukola katugendeko eri ku jahazi pia owulira tugendeko wa Mickey Wine kakati zanono njagala kubulya ne Mickey teyafuna bantu baali basuubirwa lwaki Mickey ekisooka teyalanga kimala okitegedde era abantu abamu baali balowooza share Mickey n'abaawo tajja kubaawo nkubuulira mazima
Miki teyalanga nga bw'olira nti omuyimbi alina ekivulu alange. Era Miki singa yalanga. Yazipia nti n'emiryango baligigadde. Okitegedde? Singa teyalina budget yekuba bulango. You never know. N'ekirala, Miki akugamba nti basiponsa bangi bakola ki? Bamwesamba. Nga buli sponsa gwagala twali kuwadde ne bannange tulina kyakola. Muganda wo, osubscribinga wali. Ate bano be batujjako emisolo bajja tutawaanya. Bajja tuongeza emisolo munne banalaba nti akalango twakuwadde akalango nti fa abagundi twasponsalize Miki. Kati tewali kyakola naye katukuweeza ki eza wano emabbali totwogerako. Naye oli mwana wa mpisa. Okitegedde ekintu ekyo. Nakugambako akantu akalala nakukunyumiza obanga sikakunyumiza kankakubuulireko. Nakugamba big businesses mu nsi yonna specifically Uganda. Omugagga akwata akawumbi n'akatwala wa mwami Museveni. N'amugaga taata tukuwagira era twagala ssebo tova ku maini. Omugagga yeetuukira nannyini business. Bwamala n'atuma PRO we oba assistant we n'amugaga akwata miliyoni zino ebibiri ekikumi zitwale ku National Unity Platform wami Kyagulanyi omugambe tumutumidde ssebo tuli naye empeera abasajja ebisolo bataddeko gy'amaanyi naye agume tuli naye obuwagizi. Omugagga nandi atega n'akola n'insurance. Naye omanye ekimuweesa y'akawumbi kano pressure y'emisolo gye babateekako ng'amanyi ne bwe binaaba biganye basobola okugamba omusajja oyo emisolo mugimusonywe bizinensi ekoze eki bulijjo wanaabe atubeererawo naye ekimuweesa wali akimanyi nti embeera mu ggwanga si nnungi amanyi n'oli ssaawa yenna asobola okufuna obuyinza ebintu bisobola okukyuka mukiro nga teyategedde kati ye kwekubira insurance ekubulwa okumwa teeka eno kulala n'ateeka eno ebuvanjuba n'ebugwanjuba so kati bwebitu ebitambula kakati gravity Miki Wine bambi kyekizibu kyeyakola ki kyeyafuna nti ba sponsors tebakkiriza boogerako nga bwolya gravity yakera ku makya n'agamba MTN yamu sponsorings kitegedde so Miki okitegedde ekyo okitegedde abantu bonna balina amabizinensi batiisibwa mu ggwanga lino bali ku bunkenkeza neru bwe tukulaba ng'ovaayo ku kino ekintu era abo b'olaba abavaayo abakyala n'abaami abavaayo bazira ate n'abatavaayo sibanenya nekyekugambye enkola gye bakolamu eya gavumenti zino ezinyigiriza ennyo ayisa mu wansi eyo nga bw'onaasanga omuntu ayagala kulaba n'osanga yatadde akabaasa mu lujjiro wansi n'osanga mulimu bubaka obulungi so ensonga ya gravity even ku last days yajoga ne Miki Wine yagamba Buganda muganda waffe omutonzi waffe ffe yasalawo oba abantu n'abafuna oba tetubafune omutonzi waffe yakola ki yasalawo era oli yagamba n'addamu n'agamba akagambo oyo yeegulumiza alikola ki alikakkanyizibwa eyeetowaza alikola ki nayimusibwa kakati gravity bino byonna byola byakola press conference njagala ombulirewokko obaddewo wana nga bayimbi bateeka shows njagala ombulirewokko omuyimbi yali amaze kukola ekivvulu ekyamaanyi bwe kiti n'akola press conference pozinga nyinza okuba neerabiddemukko osobola okunzijukiza ndowooza era iye ngolooza lwaki ayagala akoza press conference olw'ebigambo ebibadde bitambula ebiriwa show ya musaze teyafunye bantu bakukoowa kuma mwami Kyagulanyi ogudde oweddeyo kati zanero success tebagyogerera erabika bulabisi njagala ombuulireyo omuntu ali successful era boolaba abo abeefuula abayida akasene nga baagala kujja mu mawulire badoni doni nero njagala ombuulire okubeerawo nga wafuuse njagala ombuulire where are they babaddewo wano njagala obambuulire mbakubalire Ezra Medi Sentong Badi Black
Ebyo byonna nti byenkugamba nsobola babulaka sisimwogera ku bubi naye nsobola okukubuulira embeera abantu gye basipeeringamu ssente nga bazifunyeeko muganda waffe egundi oli waliwo n'omusajja w'e Nansanoono Lwasa sooka ove ku Lwasa sirina mmotoka ko Umaru Baliwa Lwasa ono yali egundi eyakunganya abayimbi n'ayagala Obama alamuggwanga. Brown White, yali agamba ayitale ye busoga, bulani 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 white, yali agamba ayitale ye busoga
kasuka mwaka ku mwaka todda mwelishia kasuka todda mwaga gagambo go mama fina wawa nze tugambi abagaga todda mukunyumiza abantu abo nawe nze kali utegedde nze tubunyumiza abo business ze zali walwe bigamo nakola ko show number 1 nganjogera kwa abantu sagalo binzize mwebi abo nje kule oje kundeta ko show number tubajibanyunyutegeza abana Uganda ushitegedde wakasola bo muntu yenga buli dakika 2 agamba agundi baina je basubscribe nga nsande zabo je bazijja okole milime ejenja ulo nokuvuza abuza abana Uganda ushitegedde era abo badoni doni uyo si papa ababeita badoni abo busente bola banga to manje buvudde era ogendo kulaba nga yekukutiriza ku government elimbu jinza ushitegedde Naye omuntu akoze sente ze nga business abantu bazira ezitambudde. Otegedde? Era abo abata subscribing ku government nsobola okuba kulya waliwo nono omusajja wa West TV Mbuga. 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 Kyajjukira byamugwako. Era yamaliriza agamba nze ndi wa muzeeyi. Era Mbuga ne n'abaana baba muli ku lusegera abo. Hano bagamba si ba Museven. Bakunyigira. Bakunyigira kubanga obukungu mukwa bukola ki? Bugwao obukunkumu kwa bubagira bubasamukira kuve wo mugagga nete balowoza nti gwanga libaloza ligwaga lilo liko maji liko malero so ebintu byonna era Mbuga ekyamuwonya ako n'ebizibu byonna byafuna kera kumachanga agamba nsaze balwasa ndoze bonno balaba muzeyi tovaawo wauria Brian White so embera yeyo mugwanga so lita kulimba limba takulimba limba simanya ate bino ate biji no embera banafa je bakola ki je batambuliramu so mwami gravity oba mwami wabuyu ainok chimanya siya sose okola ki okuyimba era siya asembye ainok chimanya nti waluwa abantu buli muntu ayino mutendera gwagwamu aba kukozesa bakwagala with the numbers era byebimulesa kole press conference kaka santi numbers achazilina when you don't have numbers bonakera kumacha ne bakonfirminga you don't have numbers to inacho jja kubagamba era bigambo byenzija nkugamba ku channel no final channel kabuna mawanga na kugamba every day gwenjagalo kirize nti art nga business ya sana wo okitegedde ati nga business buli bwo olaba sekita nga takyasobola kuyimirirawo ku ethics ezigitambuza ebintu ebigitambuza yo nga tasobola kuyimirirawo nga bweyina okuba nga bwolaba industry nga bwolaba zi Nigeria nga bwolaba zi Tanzania kati omuli ba Diamond nga bwolaba zi Senegal n'ewala South Africa nga ekwatibwa capture eri captured by the CC team omanya tacha asula kubanga kati sekta ya ato jira tacha asula na creating na kola cent nga oxygen government igwe te breathing ejimuteka mu te eri kumuke eri ku ICU wachitegede omanya tacha asula na kola cent kubanga kati eyali badde kola cent njagala kati goli wan njagala ombulire omuyimbe yali asingo kola ebivulu bya wabweru yali mwami musuza Kenzo edirisa musuza ebango kuva bwalaba yayingira
ebyobufuzi bye byagamba simu na byabufuzi njagala ombuli wakamula banga alanga shows meka ezewa bweru ku page ze social media platforms oba abadde busy ku federation busy how nga akola emirimu gya copyright okujja todda mwebyo oyina okumanya yali ayimba wa era yali ayimbira baani era music yali wa yayimba ngeyo Senegal otegedde kati bera tulina obitunuulira kitegeeza industry ekoze ki a good day omuntu goba dolowoza anti asumuse nga bwolaba bwemba na academy nemuteeka mu nnyaba zanyi sente nemugamba oyo asukkulumye kati agenze kuanda 16 bwe wayitawo emyaka esatu ene etaano nga tokimulaba ku national team kitegeeza muba musaliddwa nga bwola bya Uganda muba mukoze ki musaliddwa omuzannyi abadde omulungi kuanda 20 omusubira mu myaka ebiri okuba ku national team nga bwola Messi ba Ronaldo baani ba Benzema Bahatla ba Thierry Henry ba Fabregas to mention but a few bava mu Olympic sawo no balanga baze ku team enkulu ukitegede under 20 ne bagenda ku team enkulu kakati inda sobolo ozanti omuyimbi abadde atuse nogero kulata chaina lugendo kakati abayimbi betuina sawa zino bola bata batambula be bankudi Pelali di pazo, limba yenkudi. Aba yimbi bebandi. Beba nkudi. Omuyimbi yeri pazo, oluyimba yenkudi. Okitegedde? Beba tambula kati. Beba tambula. Kati awe tuli. Kifana kiche tuyina mugwanga. Music kigwe tulina. Okitegedde? Kuba bebe kulu waliwe beba yimba. Waliwo bebekulu yayimbya no luyimba na olwa reggae it was a reggae version we call it South Africa baliita love you every day waliwo olowooza kati omuyimbi atambudde amazo crossinga kenza amazo kuba usiti ya losi newankubadde lwali nnyo lwa mazina naye nga lutambudde kati nga tulowooza kubanga tusimbudde nkati nga tulowooza tusimbudde okitegedde nga tulowooza tusimbudde tufunyawo bafiiki batandise okuyitaayitamu music omulaba tuyina abo abayimbi ng'olaba batandise okugira bawaikibenda batandise okuleetamu music yawo naye kati bonna baava mu active business kati obwongo bonna babuzza ku ssente za gavumenti gavumenti ejja tuwa gavumenti ejja tuwa kitegeeza industry eba ekoze ki emaze oggwa kati abetulimu kyovaola basaawa zino olaba abayimbi abagenda tewali bonna omulundi gumu bonna omulundi gumu gwekiraba kisoboka tekisoboka era gwe bonna boolaba abasiisidaosobola okukyuka ate trendi ki music yali kwali ngamba kati nga trendi naba nigeria bakyaleeta abapya buli lunaku tosobola kugamba nti trendi ekutuse nga omuntu nga yakatandika ate ng'ogamba munno ogundi sabo music ona achuka reggaeton yakubako twamukuba tuba tulyawo nga ebinyanya byebizi anko ebigambo bino njagala bikubuulira bannaffe ekintu bakivaako politics amaamidde industries zonna sekita zonna mu Uganda era kyovaola bogenda okulaba kati omuyimbi golaba saha olira saha golaba gwa yatambula nolabawo nkudi nolaba nolabawo kati abaana go ologuba yabula bannaki era Zambe kizibu Zambe ne babanga bamutimbye ne bamuleka kati awe tuli so industry yali badde tekebwa joloza ndi yali badde ateleta nnyo sente mu gwanga kati ezingamye kubanga emabegako nga bannaffe tebannayingira mu business eno jjukira bulungi baali bagamba sekita ya art yemu ku zookubira ezisinga okuwa ssente mu ggwanga okusasula omusolo oba okuyingiza naye kati we is it njagala ogende okebere statistics zigamba ki of late okuva bwe twava mu kulonda kwa 2021 statistics zigamba ki era ojja zisanga ng'emu ku zisemba kuba njagala gwe ombuulire muyimbi kyeyakoma so politics yayononye industry sina ati yekka zonna zonna kubanga wali badde osubira nti bannaffe bagenda ku investinga abayimbi baddemu bakole music federation si investment
investment ya ingiz efulumiachi. Njagala gombulire. Abayimbi ba federation okuba bagulawo federation. Njagala gombulire nti waliwo muyimbi bwati mu federation. Yata dolu yimbo lwamanyi. Obaru crossing ze. Trace huyo ye DJ. Federation itewereza muziki. Abayimbi abakole nyimba. Tebali mu federation bazawi. Bagundi ono muwala ali mugundi muswangizo omulala. Vinka. Maulira banwaji. Abali mu federation. Tewali. Bali akasende. Bonna bamamide. Maulira bali contented where they are. Unabagamba don't basi nga bona agira omwana omukubirira basi. Kati sekita ya fa. Kibanafu ya. Utegedde. Bobogendo. Bali nanyi bayimba jam session. Ye jam session. Boli yandirozeza ogende gulu okola yosho bamgamba yimba ku jam session. Kati jam session. Pulita basa solo. Expenses zonna eziri awo. Sete ya muwa musolo. Era zakeda ku machane zifulumizwa ziwulira. Kezo ziyafuna. Neza agenda okufula almost halfway yazo ngate nanyini venue nanyini kifo ya agenda okufuna sente ezo billions and billions baba wa webasula baba webebaka nebalya nebagolola amaguru kakati industry yafa era ye government yakiriza industry njikuteko njiwezeza techatambula kubanga ibadde agenda okuvamu ebizibu ebibalabe begendo tukola ki otufukira akabasa ngone yavamu Nabama nyibona, nebaba facilitating. Olaba Jose Chameleon, emi faces za industry. Zebaso kokufuna. Nolaba nti, Lutaro, ayogere alume bilimi. Ntiono, bebe kulu, nabamufuna. Chameleon, uno. Ngatasobola Chameleon omusajja ku level ye ngatasobola na kuikonizinga munne ti omusajja afunye obuzibu nagamba lugamba nze sobola kuwogera ku ebyo Oya ine nsonga ze na fetu ine zaffe. Niba kuata Kenzo. Aulira. Bashiba. Bona bali yao. So ekyatuka ku gravity. Effect za politics mu ndongo. Nze nkubulira ebigambo bino. Tewali muyimbi. Ngali affiliated. Ne government yeri mboyenza. Enjawulo eruwa abamu. Bajja kubako yadde. Kubanga abamu omalireyo ali affiliated ne government elimbo ne government elimbo yiza atajja kukiro zako kine kya gravity kyalimu ngageze zako kokola shoje bayite yabantu eya common taro kalira kalizo ko down sentiment okay tele muyimbi tewali muyimbi nga subscribing kuba naffe bali affiliated ne gundi eyo Federation. Nakera ku macha akole show eyabantu. Eyabantu. Nga tajja kuloza ku kino gravity. Show yabantu soko jimenyera abantu. Show yabantu jimenya. Show yabantu kubanga omuntu wa bulijjo nakugambye bitundu kinana ku kikumi ku bannansi. Obusobozi bwabwe. Mutwalo gumu ebiri. Shezo ze ziberanga bolaba erugogo cricket over. Ze za bantu ku Africana. Baita uwa wano, Freedom City. Ebife ebyo ze show z'abantu ye mtu wa bulijjo. Eno wabadde hazi pia. Ze show z'abantu omuntu wa bulijjo. Tewali muntu ajja kujikola ngali affiliated. Ne federation atajja kuloza ku gravity kyabadde. Enjawulo ejja kubaawo. Nti namba zijja genda zigira okusinzira no muntu music gwakola ki? Wane music ne music gravity tabadde tamuyina. Gravitari ne nyimba. Ziriwa. Enyameri mwe. Ayimba ki. Ii newo musajja akola concert buli mwako inzo tyo gamata. Nezo concert ze tuogerako. Kubaya agambye. Kankugambe press conference agambye. Gowe nali mukona fulaga jaganya. Ogamba ekivulu kya musaze teyafunye bantu. Soko omwebazeeko emyaka etaano gyakikubye back to back. Nga n'omuyimbi wo gw'owagira ennyo oba gw'oyagala. Tanakolayo waddeemu. Omuyimbi yaani gw'ategeeza. Ngamba omuntu yenna. Anti era tulina okimanya. Uganda erina abayimbi bameka abali ku level esobola okukola ekivvulu. Otegedde. Kati gravity enjawulo gy'abadde afunye. Omanyi waliwo enjawulo wakati wa music n'okuyimbamu.
Echo sikitegedde. Oya chitegedde. Oya katika music nokuyimba. Nokuyimba mu. Music yaliwa. Music ya lastinga. Mm. Oh, bubblegum ne hey. Mm. So my friend ayimba bubblegum music. Mm. Ochitegedde. Mm. Era njagala kubulira. Waluwa abayimbi sawa zino. Mm. Ngaba amami semakula. Baruta ya Geoffrey. Mm. Nayo na nibayija nga mutaddemu. Mm. Ne wankubadde naye ebintu bya muwabako na deri. Mm. Nadamu namukwaye. Hey, ba Frigo band. Mm. Eh? Eddie away. Teka kone kamilioni. E ne kamilioni wali. Mm. Ne bebe yaliwo. Mm. Owulira? Mm. We bali abayimbi banji lutalo. Bajuliana kanyomozi. Irene na Mubiru. Mm. Abayimbi abo bayimba music. Chovola Irene na Mubiru akira kumacha na agamba. Mm. Nyimba ngenda kola concert. Mm. Oba 10 years of na Mubiru, oba experience ya na Mubiru ne bilala. Ngatana de wali yimba rupia. Ngataina luyimba luchi. Juliana akakola show za suka mwemu. Mm. Ngataina luyimba rupia. Abantu ne bajja. Ne Mickey Wine yakoze. Njagala. Kwa adwa magamba. Mickey Wine ya fubutu kavutu seri na agamba akola concert. Njagala lero Gravity atekeyo 10 years yaziwezeza yaji agamba jiweza okay Nchitegede njagala atekeyo ne bwaba best of Gravity Gravity tunonye best ze ziliwa naye azachi kola atya kakati azachi kola atya Gravity alibwati zanero fendongo tujibaddemu Era fabamu lwa kuba ebintu tusirika busirize ne tusalawo which side to take ne bichi betujja okwogerako ne fendongo tujibadde mu way back nga tuchali web Gravity amanyi gafunye ne kimuwangaziza gosobola okubuuza omuyimbi amaze emyaka 10 nga ayimba nga wa amanyi nga yakakola concerts enene bwezi te myaka mukage gise enyumba yakagizimba Nabadde asonde nyumba. Enyumba olowooza kyangu. Ennyimba ensi yonna yagimanya. Yatandika mu COVID ng'afunye olunaana. Yafuna lukaaga. Lwali lukaaga lunaana. Okitegedde? Kakati ekyokubiri Gravity ekimuwangaziza. Yafuna omukisa nti ebiyimba byabadde akuba bibadde bigenda viral. Abantu nga babiwulira naye nga just abantu babiwulira okuba nti bisasamaza. Ennyimba zisasamaza. Ennyimba zisasamaza njagala okiwulirize bulungi ennyimba zisasamaza ne si lwe luyimba omuntu wasobola okuteeka ewaka n'agamba muteeka oluyimba olutudde ne famire yange mu lukube waliwo omwana akimubuuzizza nti bamugambye omulundi guno abantu tebajja lwakuba nti asusa okuwemula n'abagamba nze siwemula era bagamba nti mpemula kati bawulirize muziki wange n'atandika omumenya nze yakuba ebijanjaalo nze yakuba ennyama Nze yakuba okwepiikya, nze yakuba ki abantu ne bajja. Lwaki olwo baali bagamba tebawemula. This was just a bad day in office. Anti nkuddamu. Ojja kugenda onoonye. Abantu abasusula music oyo be baliwa. The consumers of that music. Kakati be nkugambye. Ekirala ekibadde kiyambye Gravity nti bano. Abantu music bw'okuba oluyimba ne lugenda viral. Luyinza okuba si nga abantu tebaluwagala nnyo. Kalisolo kuga musikando jabaddemu yakubye dokita. Ngolimba lwabuwe munnyo dolabye. Ne video wajirabye. Empiso. Video ali enyo Queen dancer ya nyumba. Andi uliriza. Video yeyo mu controversy zabadde nazo. Abantu balula ba ku YouTube. Yalala limitwalo 8 nokusoba. Kando kebereko ba. Lukebere. Luli mitwalo 8 nokusoba. Nete balula bantu lwakubaba mwagala n'abatamwagala balulabye. Lwaki balulaba? Okaka sabiki byabaddemu. Zanero osobola okukola video. Nga bwe tuli wano. N'oyogera ebintu ebyekisiru bingi bibi nnyo. Abantu ne babiraba naye nga baagala kukakasa. Emyezi ebiri luli mitwalo 8. Okitegedde? Naye ng'abantu tebakuwaana. Baagala kukakasa obuseegu bw'oyina n'embeera z'enfu. Otegedde? Kakati. Naye ate wano tulina ozambe. Mu myezi ebiri ali mu miliyoni 6. Anti baba abakakubye okitegedde kati Gravity kulevo ye oluyimba olwo bwe yalukubidde singa abadde ali mu mbeera ntuufu lwali badde lu miliyoni nga 3 embeera ntuufu ku bantu ku bantu
Ontegedde. Ozambe teri amulinako kakuku. Milioni lwali badde kitono nnyo mu meka. Musatu. Nonyeza akayimba ka gondi enkudi. Enkudi. Dunonyi. Otegere kye nkugamba. Enkudi yakunyumira nnyondo. Ngeza kwa kugamba kubabe bayimbi kati abatambulensi. Genda ku page yenyini yali lipazo. Kanje nonya wano ndabe. Genda maso. Otegede. Kakati mbadde ngezaako okulaga nti oluyimba engeri gye lwatambula n'olyera abantu engeri gye balwogerako lwali badde namba zisinga enkudi ndowooza terina vidiyo enkudi terina vidiyo naye lulina odiyo lulina odiyo yiino eri 65 mwezi 7 kakati nga gundi tabadde na active pazo pazo otegedde njagala ononye gwe nyimba mekeza audio eziri mwezo gundi mwezo numbers ziba ntono 65 gimanyi kakati kitegeeza gravity ku platform jabadde ayina ne banga lyakoze gozambo abaita ne million mukanga gwe ne 80 obadoga kibadde nkulaze so ngalumaliriza nze ndowoza munywanyi wa ave mukwebuzabuza ategere ensobi yonna bwe yava empisa zembi okwagala okulumba abantu abatamuliiko n'ebintu ebifaanana ng'ebyo amanye nti amaanyi g'omuyimbi gonna aba muntu ono asembayo wansi omuntu asembayo wansi eggwanga likyuse ennyo ovuleeti abantu ebintu ebitambula mu nsi kati babitegedde bamanyi n'abantu abayina feemu n'amaanyi n'enambazi be balina okukola ku lw'obulungi bw'abantu abantu bakooye abantu okuba selfish nga babafunamu bufunyi naye nga bo tebabaddiza omuntu bw'ajja n'okuwagira ng'omuyimbi kyasuubira okumuddiza tayagala omuwe ssente kubanga yazikuleetera n'akusasulira okulaba n'azikuwa kyasuubira mu Uganda nga bwefaanana leero bwabaawo ensonga yonna eruma abantu kati nga bw'olaba kyakera ku makyani tufuna ekyekiteezi abantu babasse gravity ssebo oyo mu bbiri nga tunaatera okuyingira towards elections embeera eyali eruuka gye batta abantu nga beekalakaasa gravity yaveeyo n'atandika n'ateeka n'agula oba yakuba n'oluyima n'agamba temuddamu kwekalakaasa kitegedde kakati abantu bongera okukulaba nti gwe munnange w'oli oli mu comfort zone owulira ebigambo bino ebiyitingana ebya gravity ne mwami Balamu ebimu nno birinda irekiti oyinza obutabitegeera gravity agezaako gamba Balamu indirect ndi mukulu gye wansika n'ondeeta olabayo mfa ne Balamu amugamba indirect amugamba mukulu omugati wakkiriza ogulya n'enywera buli omwagubye munne okitegedde omugati wakkiriza ogulya nekola ki nywera teekawo obukodyo bwonna olabe ng'ova mu ki olabe ng'ova mu gundi mu pipa so press conference eno badde tokkiriza defeat kyekyo kyempulira Balamu agezaako mugamba ndi wakkiriza n'okomba naye teekawo obukodyo bwonna olabe ng'ebbaafu egundi epipa eyamaze okola ki oba mu kidiba tofiiramu ovaamu naye ne gravity agezaako kuyika n'agamba muganda wange mpulira nnemereddwa bakuba ku muto ku bigere buli wamu nkoze ntya Balamu amugamba guma wayingira tokyafuluma oba bakubye ku mutwe sibako bandage sibako plasita komawo mu kisaawe okole ki ozannye kubanga bano bana abakusponsalinga tebakkiriza nti olwala ne bona ab'omusayi gutiiriika olina okujja mu kisaawe n'okolaki n'ozannya so mwongere nyangu gravity kakola ke kampuuga tokkiriza defeat naye nkulabula era nkubuulira omuzannyo gwe wayingira n'okkiriza emikira gyenkima okukoonako wano tewawangulwa wano tewawangulwa kubanga
Walola byeko omuntu nga egundi zimuyikidde. Enjoki. Enjoki. Mm. Oba bulala nkoma. Mm. Bukola butya. Bukuluma ne bukuziba amaaso nga tokyalaba. Kakati gravity omuzanyo gwe yayingira gwego gwenjoki n'obulala nkoma. Mm. Buba butono buti. Mm. Nenga buyina obusagwa. Etegeza kyogeza ako gamba. Nti kyagamba bad day in office. It is not a bad day in office. It was a bad day in making. Egundi ye yakola ekyo. Cheyasiga. Cheyasiga kyali mu kungula. Thank you. Olesa statement entufu. Cheyasiga kyali mu kungula. Kubanga gravity abaddewo era ebintu bingi abizabiraba. N'abalozezzaako ku kino yajja abiraba. Ojjukira bulungi gravity era y'omu ku baali mutubonga naawe. Tubonga naawe yalimu. Teyalimu gravity? Tisuubira. Bwe mba nerabidde gravity teyali mutubonga naawe. Simanyi. Gravity teyali mutubonga naawe. Essimu ogirina. Gravity teyali mutubonga naawe zanero. Sijja dukuba. Saagala dukuba. Naye oba yalimu oba teyalimu. Tubonga naawe lwa bbiri mmeka. Naye kyonna kye kiri. Gravity oba yalimu oba teyalimu. Nze sifaayo. Naye njagala ogenda olabe. Buli muyimbi yali mutubonga naawe. Ng'oggyeeko ani. Ng'oggyeeko ani. Saha yalimu. Bw'obanga ku bantu 10 abali mutubonga naawe. Muyinza okubaako ndowooza babiri bokka. Njagala batunuulire abali mutubonga naawe. Ajaluna. Mulimu Wizo. Mulimu Munuji. King Saha. Rema Namakula. Pastor Bugembe. Tubonga nawe nga yali yama. Nyo. Naye njagala ogende. Judith Babiri. Njagala ogende. Juliana. Njagala ogende mutubonga naawe. 8 years ago. Wendaba. Gravity yaliwo. Yaliwo. Kale kate baamu. Ne bwaba teyaliimu kale. Ayiri namu. Njagala ogende ononye. Otegereza neto kino ekintu si kyaleero. Enkola bannaffe gye bakozeemu. Tuveeyo. Tubonga naawe oyo. Njagala otunulira abayimbi bonna olumusi abaalimu. Ng'oggyeeko Saha. Abalala boogera kireero ku biruma abantu. Tebalimu politics. Boogera kigambo ki? Terulimu politics. Abamu bagamba ki? Njagala oddeyo. Abamu bakyayimba tubonga na. Ebyo ebigambo byola abolaba abayimbi bonna. Ze zaali face za music industry by then. Ekitegeeza gwe olabanga music yono okutuuka wano olwaleero. Eno y'ensibuko. Otegedde bulungi. It was enkola kyali kikoleddwa from way back. Ensibuko eno. Ensibuko yatubonga naawe. Yetutuusizza wano olwaleero. Yetuusizza leero. Gwe njagala ombuulire ng'oggyeeko Saha. Njagala ombuulire muyimbi ki ssaawa zino ayogera ku nsonga eziruma bannayuganda. Abamu bafuuka kyesirikidde naye indirect era ssente za gavumenti bazirya. Era ogenda Balaba Juliana ogeza omulabye ku Muhoozi ku Piero Yunga ayimba. Gundi ayimba. Gundi ayimba. Abamu ne kamera bazeekweka. Kakati bano beba influence nze generation zino zonna eno generation endala gye tulina. So wano we tuli ng'onenya Nuupu n'abagizi baali. Sooka ojjukire byatandika bitya. Kyole kye nkugamba nti generation eno gye tulina yeetaaga okutwala obudde okureflecting era gwe mulimu ky'ovula ogutuleeta wano. Byatandikira wano mutubonga naawe. This was 2016 we mbaseera bidde. 8 years ago. Kitegedde? Kati byebyo. Kati oli takulimba. So, ebizibu bya music. Tebitandise leero. Tebabiteeka ku Kyagulanyi. Be babitandika. Era osobola n'omubuuza. Gwe webuuza nti Kyagulanyi yabireese wano yalimu. Kozi ye yali omuyimbi yali omunene. By then, yagaana okweta mu projekiti eno. Kitegedde? Good life yalimu. Radio. Wava wano afuna depression mpaka kufa. Kitegedde? Okuva awo. Era yatandikirwa n'agamba that was nonsense, I can't do that anymore.
obulamu bwe paka leero tebuliiwo. So ensonga zino gyonna gye zigenda gravity njagala akimanye nti kyalina okusigala okukola bw'aba akyasubscribinga ku bannaffe abamuwa omusimbi kubanga ensi yonna ekimanyi tajja kukyuka kubanga sente z'abannaffe abo teziriibwa n'oyitawo neweeyagala nga akyuse ebifo byategeka mukati kati alina kugenda ku Serena Sheraton n'obwo obufo obufunda wasobola okuyitiramu bannaffe mwe bajja bannaffe mwe bajja kubanga n'erugogo baaliyo era abantu babawa tiketi kubanga n'omugenyi omukulu yali prime minister honorable Nabbanja era yagambye singa addira abantu baabo n'abateeka ku jahazi pia ate yandigaddwa talimba kubanga ku jahazi ekitono nnyo waliyo abantu 1,400 omukulu teyaweza na 10 kakati Balamu yagambye alinako ekikumi Balamu yalinako ekikumi waliwo ne baleeta bali kikumi ky'abazinyi abalinga abasamizi abasamizi abali ku stage yowaaye ebintu by'ekinyonyi n'ente nga nabyo bitambudde nnyo naye gravity ayogedde ku kintu ekyo bakimbuuza tubadde tugeze tugambye baana abo bamugambye nti enjibwa nga yalinakuwavu n'agamba enjibwa yalinakuwavu kuba naye yali munakuwavu ku kyakigenda maaso naye n'agamba we mbula ono yaleeta ndowooza abazinyi aleka yamuleetera ebintuntu bwembuli waleeta enjibwa ndwadde waleeta ki anti tusobola okukimanya tusobola okwebuuza gravity gwe mulundi gwasoose okukola ne wembule kwawe otuukira okuwa omuntu akolere ku sheyi enene gy'osuubira sisuubira nti gravity bwasoose okukola ne wembule ku guno omulundi netegeeza wembule asobola okuba nga avunaanyizibwa ne ku nte yajja ku siteegi nze kye ndowooza omunafu omunafu yeekwasa buli kantu omunafu ebyo bikolwa by'abantu banafu nti ne we yalikoze ekintu ekyalivuddemu yeekwasa n'agamba bannange nabasabye ssente ng'obudde bukyali kati wengula ebintu obasajja bagaddewo kale bitwinirazikubatoki mu nsonga etwaddewo nnaku olwaleero obudde butukutte bannaye we out.